Assalamu alaikum. Abemikwano mbaniriza olunaku olwaleero. So olunaku olwaleero twagala tulabe butya tusobola okubeera nga tusobola okudissolvinga oba okubuzaawo layini zaffe zituteetaagisa. Lirwe tubuzaawo layini oba wetukendeeza ku layini. Ebbanga litumala nga tulina lines oba geometry nga mungi nga twagala tubeere nga tumukendeeza oba nga tulina we twagala okumodifyinga. Naye nga twagala tukendeeze layini ezo eziriwo mwana wattu tuba tulina okukendeeza ku layini. Kakati ekyokulabirako wano mu siini yange nina geometries za mirundi ebiri, nina cube, nina n'enkima eno gye bayita Suzanne. Naye erina lines ziri perfect, naye ekyokulabirako butya nga twagala eno loop ebeere nga evaawo mwana wattu. So tuyinza tutya okuselectinga loop. Okuselectinga kyangu nnyo, osobola okujja wano waggulu mu select, then ogenda mu kye bayita select loop, then njagala kuselectinga edge, then oselectingako olaba nti tusobola okuselectinga line yonna oba okwetooloola. Oba n'engeri endala gye sobola okukola mu kye bayita loop selection, osobola okunyiga out ku keyboard yo n'olemezaako omukono mwana wattu n'obeera nga osobola okuselectinga okwetooloola. Kakati oba omaze okuselectinga okwetooloola mwana wattu kyangu nnyo. Ku keyboard yo njagala onyiga letter X. Wonyiga letter X egenda kuleeta kano ka menu. So wano mu kifo ky'okudeletinga oba ekintu kyonna wano wansi waliwo option z'okubeera nga osobola okudissolvinga lines oba edges oba vertices oba faces. Ne kuno twagala tudissolvinga kye bayita edges. So then wonna anyiga wano ojja kulaba nti no edge yo ejja kuba mwana wattu ebuzeewo. Tuddemu tukikoleko ne wano wansi. So ngenda kakasa nti no nyiga out ku keyboard yange ngiremezeeko omukono anti njagala kubeera nga selectinga oba nga nkola kye bayita loop selection. Nja kunyiga out ngiremezeeko omukono then nyige selectinge okwetooloola. So then we maliriza mbeere nga nyiga X, wenna nyiga X ngambe dissolve edges. Yengeri mwana wattu gye tudissolvingamu. Ate tusobola n'okubeera nga tusobola n'okubeera nga tubuzaawo faces oba nga tuzikendeeza. So ngenda kuddira switching envyo mu kye bayita edge mode ngende mu kye bayita polygon mode. So then selecting face eno neno. Then malira nyige X, wemala nyiga X olaba sobola okudissolvinga face. Ezibadde bbiri mwana wattu yiyo efuuse polygon emu. So engeri gye dissolvingamu edges. Ku geometry yaffe n'endala tulina lines oba edges eziri messed up. Teziri regular, si nnungi nga zino woziraba. Naye butya nga zonna twagala tubeere nga tuzibuzaawo mwana wattu kyangu nnyo. Ojja kweno mesh, nyiga letter L obeere nga oselectinga geometry eno yokka. Then nyiga X ku keyboard yo. Omala okunyiga X wano waliwo kye bayita limited dissolve. Oginyiga labe kibeerawo mwana wattu ejjeewo unnecessary edges. Ezo edges zeerabye nga tezeetaagisa mwana wattu automatically ezijjeewo. Eno nno mwana wattu egenda kubeera nga ekwanguyiza workflow. Yeno nno ebadde quick tip ey'olunaku olwaleero. Ngenda kubeera nga nkulaba mu video eddako. Amannya gange bampita ali mu graphy, nkwaniriza wano ku media value. Weeyakajja mbadde nkusaba osubscribinge, olikinge, okomentinge era obuuze ekyo ky'oyagala okumanya munda mu Blender. Ngenda kuba nkulaba mu ka episode akaddako.